Higenyi yakwatiddwa ku bbalaza ya Ssabbiiti eno oluvannyuma lw'amawulire okusaasaana nga galaga nti yafuna ssente okuva mu bantu mu disitulikiti y'e Butaleja nga basuubiza okubafunira emirimu mu kiseera bwe mu yafeesi. Leero asimbiddwa mu kkooti y'e Butaleja, omulamuzi Namboozo Loy n'amusomera emisango ebiri ng'omusango ogusooka kigambibwa nti yaguza mu April owa 2022 bwe yafuna akakadde ka siringi kamu okuva eri Makoka Evelyn ng'amusuubiza okumufunira omulimu gwa Nansi. Mu musango gw'okubiri Higenyi n'abantu abalala kigambibwa nti mu January wa 2024 baafuna obukadde obwa shillings 5.5 okuva ku Kajuli John Michael nga bamusuubiza okumufunira omulimu ogw'obwa Nansi naye. Higenyi yeganya emisango gyonna n'asaba okweyimirirwa wabula oludda oluwaabi lutegeezezza kkooti nti okunoonyereza ku misango gino kukyagenda mu maaso era nti singa omuwawaabirwa aweebwa okweyimirirwa ayinza okutaataaganya okunoonyereza. Omulamuzi asazeewo n'amusindika kwa limanda okumala Ssabbiiti 2 okutuusa nga 1 Septemba omwaka guno 2026 lwanaddizibwa mu kkooti okusaba okweyimirirwa. Omu ku bannamateeka b'omuwawaabirwa Were Safiyu avumiridde engeri emisango gye gyasomeddwamu n'agamba nti abawawaabirwa tebaabadde na bannamateeka baabwe mu kiseera eky'okusomerwa emisango. Nti kyanyamiddwa nnyo nti okusitula kirayanti waffe ne bamuleeta wano ffe nga balooya tubadde tetumanyi, tubadde tusobola okumusabira okumuyimbula addeyo aviire waka nga awoleza waka emisango zino. Naye kitukoze bubi nnyo nti tutuuse nga bamaze okumusomera omusango era nga bamutaddeyo paka nga 1 Ogw'omwenda. Munnamateeka Wera alaze nti Higenyi amaze ennaku 2 nga talya okuva lwe yakwatibwa. Agambye nti ensonga zeekusira nnyo ku politics so teyeesiga nnyo mmere gye bamuwa ku poliisi n'ebirala. Mu kiseera Higenyi lwe yali yakyusibwa okuva ku poliisi ya CPS e Butaleja okutwalibwa mu kkooti, waliwo ekiwandiiko kye yawa munnamawulire ng'alaga nti yawandiikira gavumenti ez'ebitundu wamu n'ekitongole kya State House Anti-Corruption Unit ng'aloopa enzirukanya embi ey'emirimu mu disitulikiti y'e Butaleja. Agamba nti wadde yawandiika n'aloopa ensonga ezo tewali kyakolebwa kyokka oluvannyuma ate yalabye yakwatiddwa. Justin Birungi Kayembe ne Nelson Gonsya, BBS Telefina.